tubanirizaako nnyo linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala kwebaza Katonda abakuumye nange nankuuma. Njagala bakulisa ennaku enkulu mwe tubadde. Nzikiriza nga Christmas ebadde nnungi ate n'ennaku ez'omwaka nazo tubaagaliza omwaka omujja ogw'obuwanguzi. Nga bulijjo amanya ndi Pastor Joseph Kaya okuva ku Grace and Truth Church. N'olunaku olwaleero tuzze n'enjiri era nga bwe tuli mu nnaku enkulu eza Christmas njagala kwogera ku kuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo, tusobole okwongera okutegeera Mukama waffe Yesu lwaki yazaalibwa era okuzaalibwa kwa Yesu kutegeeza ki eri obulamu bwaffe. Munzikirize ngenda kusoma kuva mu Matayo, Bayibuli nina ya Luzungu, munzikirize kambikule ey'Oluganda. Matayo essuula esooka. Matayo essuula, tugenda kusoma Matayo essuula emu, tuve ku lunyiriri olw'e18. Matayo emu 18. Bayibuli egamba nti n'okuzaalibwa kwa Yesu Kristo kwali bwe kuti. Maliyamu nnyina bwe yali ng'akyayogerezebwa Yusufu, baali nga tebannaba kufumbiriganwa, n'alabika ng'ali lubuto olw'Omwoyo Omutukuvu. Olw'e19, awo Yusufu bba, kubanga yali muntu mutuukirivu n'atayagala kumukwasa nsonyi, yali alowooza okumulekayo kyama. Olwabiri, laba bwe yali ng'alowooza bw'atyo, malayika wa Mukama n'ajja gy'ali mu kirooto n'amugamba nti, Yusufu omwana wa Dawudi, totya kutwala Maliyamu mukazi wo, kubanga olubuto lwe lwa Mwoyo Mutukuvu, naye alizaala omwana ow'obulenzi, naawe olimutuuma erinnya lye Yesu, kubanga ye alirokola abantu be mu bibi byabwe. Olunyiriri olwa22, ebyo byonna byakolebwa bituukirire Mukama bye yayogera n'ennabbi ng'agamba nti, laba omuwala atamanyi musajja aliba olubuto era alizaala omwana ow'obulenzi, olituuma erinnya lye Yesu. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Kati okusookera ddala ebigambo bino bye tusomye, tulaba nga malayika yalabikira Yusufu n'amugamba nti, totya kutwala mukazi wo, kubanga olubuto lwalina lwa Mwoyo Mutukuvu. Njagala kubajjukiza bassebo ne bannyabo nti okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo kwali kwa njawulo eri abantu abalala ffenna. Buli muntu yenna yazaalibwa alina kitaawe, naye Yesu yalina okuzaalibwa nga talina kitaawe, kubanga ekibi kya Adamu kizze kitambulira mu musaayi, ekibi kizze kigoba musaayi. Kati buli mwana azaalibwa nga alina kitaawe azaalibwa n'ekibi ekyo. Era njagala kubajjukiza Bayibuli eyogera mu Zabbuli ya 5 nti mu kibi mwe nazaalirwa era maama wange mwe yannyonseza. Ebigambo ebyo byayogerwa Dawudi bwe yali nga yeenenya mu maaso ga Katonda nti nazaalibwa mu kibi. Kitegeeza nti omuntu ekibi tabeera mwonoonyi ng'amaze kwonoona, naye omuntu agenda okuzaalibwa aba mwonoonyi. Kati Kristo Yesu okubeera omulokozi waffe kyamugwanira okuzaalibwa nga ye talina kibi, kubanga bw'obeera omwonoonyi ate tosobola kufiirira boonoonyi balala. Ofa lwa bibi byo, kubanga Baluumi essuula y'omukaaga olunyiriri 23 Bayibuli egamba nti empeera y'ekibi kufa. Kati bw'obanga muggwe mulimu ekibi oba oteeka okufa. Kati Yesu abakuzaalibwa ng'alina ebibi yali tasobola tufiirira, era abakufa yandibadde afudde lwa bibi bye. Era ennyiriri nnyingi ze tulina ezikkaatiriza ensonga eyo nga ziga nti Yesu Kristo teyayonoonako. Omutume Peetero agamba nti n'obulimba tebwayita ku lulimi lwe. Pawulo akyogera nti atamanya kibi, Katonda yamufuula ekibi ku lwaffe, ffe tufuuke obutuukirivu bwa Katonda okuyita mu Kristo Yesu. Ebisangibwa mu Bakolinso 2:5 olunyiriri olwa 21. Nnyiriri nnyingi eziraga nti Mukama waffe Yesu teyayonoona, naye ne mu musaayi gwe temwalimu kibi. Kisoboka omuntu okuba nga takoze kikolwa kya kibi, talimbye, tabbye, tatemudde, tayenze, naye munda mulimu musaayi bwe muba mulimu ekibi, era oyo naye aba tasaanira kulabisibwa n'okuyimirira mu maaso ga Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Kubanga wuliriza, buli Adamu kyali twakifuuka. Olw'okuba Adamu yayonoona, ffe abaali mu ntumbwe ye, Bayibuli egamba twali mu ntumbwe ya Adamu. Adamu bwe yayonoona, buli kimu Adamu kyali kyatubaako.
nja kuwa ekyokulabirako. Olwaleero omwana ayinza okuzaalibwa ng'alina akawuka ka siriimu, naye ng'akawuka ako kavudde mu bakadde be, ye teyayonoona, talina yakazaalibwa, naye olwokubanga akawuka kano kabadde mu bakadde be azaalibwa nako. Kati n'akawuka ke bayita kibi kazaalibwa ng'omwana munda mwekali. Njagala kujjukiza Katonda yayogera ne Adamu n'amugamba nti mulye ku bibala byonna eby'omu lusuku, nti naye ekibala omuti oguli wakati mu lusuku ogwo temugulyangako, era olunaku lwe muligulyako temulirema kufa. Ebyawandiikibwa biraga nti olunaku lwe baalya bakulabikira nga abataafa, naye spiritually they died. Mu mwoyo baakola ki? Mu mwoyo baafa. Era omuntu bw'amala okufa, kati okufa okwo tekwaba ku Adamu yekka, naye ye n'ezzadde lye lyonna. Mukama yeebazibwe. So kati kino kikyengezaako okulaga nti ekibi mu muntu kyayingira, ng'engeri yokka gy'ayinza okuwona ekibi waalina okujjawo atalina kibi asobole okubeera ng'atununula. Kati olunyiki luvudde lugamba nti olubuto Maliyamu lwalina lwa Mwoyo Mutukuvu. Kitegeeza ensigo eyazaala Mukama waffe Yesu Kristo yava mu ggulu, teyali ya mwana wa muntu. Ekyo nakyo nkimaze. Kakati nja kwongerako mu maaso. Bayibuli egamba nti nkuleetera amawulire amalungi. Malayika yaleeta amawulire amalungi. Njagala kukulaga nti okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo kwalangibwa bamalayika nga tekunnaba na kulangibwa bantu. Abantu bakulangirira, Katonda n'akulangirira, ne bamalayika ne bakulangirira. Lwaki? Kubanga kyali kikulu nnyo Yesu Kristo okubeera nga ffe tumukkiriza ng'omwana wa Katonda. Kati kitegeeza nti Bayibuli egamba nti obujulizi obw'ababiri oba obw'abasatu bukakatenga. Kitegeeza obujulizi bwe bubanga buli wansi w'abantu babiri obwo tebukkirizibwa. Matayo essula ya 18 olunyiriri lwa 16. Bayibuli egamba but if he will not hear you, then take with you 1 or 2 more, that in the mouth of 2 or 3 witnesses every word may be established. Nti mu kamwa k'ababiri oba ak'abasatu buli kigambo kikakatenga. Kati tukiraba nti okujja kwa Yesu kulangibwa bamalayika, bwe kumala ne kulangibwa abantu, bwe kumala ne kulangibwa ne Katonda yennyini. Katonda yali yalanga dda Yesu Kristo nti agenda kujja okuva mu lubereberye essula ey'okusatu olunyiriri lw'15. Yagamba nti ezzadde ly'omukazi lirijja ne libetenta omutwe gw'omusota, n'omusota gulibetenta ekisinziiro. Yali asonga ku kujja kwa Yesu Kristo ng'aga nti oyo gwe ndireeta yalikola ki? Ate era ne Musa n'akiddamu yakyogera mu Deuteronomy chapter 18 verse 18. Yagamba nti awo olutuuka ndiyimusa nnabbi mu masekkati gammwe, buli alimukkiriza aliwona, buli amugaana alikola kyalizikirira. Katonda yawa ekigambo kye, bamalayika nabo ne bawa ekigambo kyabwe n'abantu. Kati abo be bajulizi basatu, Katonda, abantu ne bamalayika. Bonna bajulira nti Yesu Kristo ye mwana wa Katonda era ye mulokozi w'ensi eno. Kitegeeza bw'ogaana obujulizi bw'abo abasatu oba tukyalinayo kuyambibwa kulala. Mukama waffe yeebazibwe. Kati nange ng'omubuulizi w'enjiri nzize kukakasa nti ddala Yesu ono yazaalibwa ye mwana wa Katonda era Yesu ono yazaalibwa ye mulokozi w'ensi. Teri kkubo ddala lirokola bantu okuggyako Yesu Kristo. Yokaana 14:6 Bayibuli eganze kkubo n'amazima n'obulamu. Teri atuuka eri Kitange wabula ng'ayita mu nze. Lino lyekkubo lyokka. Lwaki? Kuba yekka y'ataayonoona era yekka ye yafa ku musaalaba olw'ebyonoono byaffe. Njagala kubikulira era nkyali ku nsonga eno y'okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala kukulaga Luka engeri gy'atunnyonnyolamu olugero lwe lumu. Luka essula ya 2. Twagala okulaba okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu. Ye Luka akuleeta atya? Luka essula ey'okubiri kanve ku lunyiriri lwa 8. Olw'omunaana aga nti waaliwo abasumba mu nsi eyo abaatuulanga ku ttale nga bakuuma ebisibo byabwe ekiro mu mpalo. Olw'omwenda awo malayika wa Mukama n'ayimirira we baali, n'ekitiibwa kya Mukama ne kibeetooloola nga kimasamasa, ne batya nnyo. Wulira olw'ekkumi. Malayika n'abagamba nti temutya, kubanga laba mbaleetedde ebigambo ebirungi eby'essanyu eringi eririba eri abantu bonna. Olw'ekkumi kubanga leero azaaliddwa gye muli omulokozi mu kibuga kya Dawudi, ye Kristo Mukama waffe. Kano ke kabonero gye muli. Munaalaba omwana omuwere nga abikkiddwa
mu ngoye ez'abaana abawere ng'azazikiddwa mu kisibo. Wuliriza, awamangu ago ole 13 lwendiko nti awamangu ago ne malayika oyo bangi ab'omugye ery'omu ggulu nga batendereza Katonda nga bagamba nti ekitiibwa kibe eri Katonda waggulu ennyo ne mu nsi emirembe gibe mu bantu abasiimibwa. Kakati njagala kulaga nti okujja kwa Yesu kuno kwagatta eggulu n'ensi, kwagatta abantu n'eggye ly'omu ggulu, kwagatta Katonda n'abantu be, kubanga olubereberye Katonda yali yayawulwa n'abantu. Naye laba okujja kwa Yesu kuleeta eggye ly'abamalayika ddamba okujulira. Bayibuli gandi ne waba eggye ly'abamalayika eddene. Malayika ono asooka ayogera n'abaki? N'abasumba. Baali balunda endiga, abagamba nti mbaleetera amawulire amalungi. Nabadde nno nkebera ekigambo ekyo kye bayita mbaleetera amawulire amalungi. I bring you good tidings. Literally that is good news. Bw'agamba nti I bring you good tidings, mbaleetera amawulire amalungi. Good news is the gospel. Kye bayita gospel, good news ye njiri ey'okutabagana kwa Katonda n'abantu okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Kye bayita good news, enjiri eyo Mukama omutume Pawulo gye yabuuliranga ge mawulire amalungi nti Katonda kaakano asonyiwa ebibi byaffe singa tukkiriza erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo okuba omulokozi waffe. Njagala kujjukiza olunyiriri Mbaluumi essuula esooka olunyiriri 16 lugamba, I'm not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation to everyone that believes, to the Jew first and also to the Greek. Nti enjiri tenkwasa nsonyi. Kati enjiri eno nga tennaba kubuulirwa bantu, yasooka kubuulirwa bamalayika. Bamalayika bagamba, we bring you good news, we bring you good tidings. Bagamba abasumba tuleeta amawulire amalungi. Lwaki okuzaalibwa kwa Yesu kuyitibwa amawulire malungi? Kiki ekifuula okuzaalibwa kwa Yesu amawulire amalungi? Kubanga bintu bino byonna birina amakulu. Lwaki malayika ku luno lwajja Yesu lwazaalibwa n'agamba nti ndeese amawulire amalungi? Agamba nti ate amawulire gano sigammwe mwekka abasumba abalabirira endiga, naye essanyu liribeera eri abantu bonna. That good news that will be unto all men. Kati bw'agamba eri abantu bonna, kitegeeza ono Yesu Kristo tazaaliddwa ku lulwe, naye azaaliddwa ku lwaffe. Wuliriza, agamba nti kankulaga olunyiriri ole 10. And the angel said to them, fear not, I bring good tidings, I bring good news of great joy. Ndeeta amawulire amalungi ag'essanyu eringi, which shall be to all people. Nti era essanyu lino liribeera eri abantu bonna. For to you is born this day in the city of David a Savior. Kubanga abazaaliddwa omulokozi. Omwana ono yazaalibwa ku lwaffe, ffe aboonoonyi, ffe abaana ba Adamu, ffe abaali babuze, tusobole okubeera nga tusonyiyibwa ebibi byaffe mu maaso ga Katonda. Kakati awo waliwo ensonga 2 ze njagala okusooka okusimbako essira. Ensonga esooka nti malayika agamba nti okuzaalibwa kwa Yesu mawulire malungi. Okujja kwa Yesu mawulire malungi. Lwaki mawulire malungi? Kubanga wuliriza, onazze okwanukula ebibuuzo ebyatulema okwanukula. Onazze okuggyawo emiziziko egibadde wakati waffe ne Katonda. Onazze okutusasulira ebbanja eryatulema okusasula. Bbanja ki? Ebbanja lye tulina ne Katonda ly'ebbanja ly'ekibi. Bayibuli g'empeera y'ekibi kufa. Kati kitegeeza ffenna tubadde mu kkubo ery'okufa, tubadde mu kkubo ery'okuzikirira. Kati onazze atwala ekifo kyaffe. Bamalayika kye bava bagamba nti mbaleetera amawulire amalungi. Ono agenda kutwala omutango gwammwe, agenda kwetikka emigugu gyammwe mwe musobole okuwewuka, musobole okuwummula. Kyova era bw'ajja aga nti mujje gye ndi abakooye, mujje gye ndi abazitoowereddwa, ngenda bawummuza. Azze kutwetikkirako. Malayika kyava aga nti gano mawulire malungi. Ekyokubiri agamba this is good news to all men, nti agalibeera eri abantu bonna, to all people. Ekibuuzo kiri nti abantu bonna baasanyuse Yesu bwe yazaaliddwa. Amazima gali nti waliwo abaasanyuse bangi era tukyali mu kujaguza okuzaalibwa kwa Yesu. Naye waliwo abatakkiriza nti Yesu mwana wa Katonda. Waliwo abatakkiriza nti Yesu azaaliddwa kutuyamba. Nina eddiini gye mmanyi bo baabasomesa mu njigiriza yaabwe mbu buli lwoga nti Yesu mwana wa Katonda mbwe eggulu lyagala kuyulikamu mirundi 2. Naye nga ekyo si kituufu, ggulu nti lyagala kuyulika. Kuba amazima gali nti singa Katonda yali ayagala kuyuza ggulu yandiriyuzizza. Naye lwaki tannaliyuza? Kubanga kye babagamba kya bulimba.
katonda alina obuyinza obuyuza eggulu bw'aba ayagala. Naye bo babasomesa nti bwe tugamba nti Yesu mwana wa Katonda nga Katonda anyiiga nnyo, mbu Katonda ng'ayagala kuyuzaamu ggulu, mbu nga Katonda asunguwala nnyo, naye ate si ffe twagamba nti Katonda alina omwana. Katonda ye yagamba nti nina omwana. Omulundi si gumu si ebiri si esatu nga Katonda ayatula nti nina ki? Nti nina omwana. Nsobola okuzzaayo ne mu ndagaano enkadde Bayibuli ng'ekulaga nti Katonda alina omwana. Ojja kukebera mu ngero za Sulemaani, ojja kukebera mu Zabbuli, ojja kukebera mu Musa bye yawandiika, byonna biraga nti omwana wa Katonda agenda kuzaalibwa ye Kristo Yesu. Bannabbi Isaaya bonna baabirangirira. Sisobola kugenda nga nkebera lunyiriri ku nyiriri. Isaaya essula ey'omwenda yakyogera, Zabbuli ey'okubiri yakyogera, n'ennyiriri endala nnyingi nga zonna ziraga nti Katonda alina omwana. Nsoose kulaga mu ndagaano nkadde, kubanga ate endagaano empya yo ekiggumiza buli wamu nti Yesu Kristo ye mwana wa Katonda. Naye nkulaga endagaano enkadde, nkulage nti bino bye tuliko si bipya. Naye okuva edda nedda Katonda yajja alangirira nti alina ki? Yajja alangirira nti alina omwana. Kati si ffe tuddira Katonda ne tumusibako omwana. Si ffe twesiba ku Katonda tukuŋŋaana ssebo olina omwana, n'aganze siina mwana, nti olina omwana. Katonda yennyini yagaa nti nina ki? Nti nina omwana, n'amannya ge ye Yesu Kristo. Ne Yesu Kristo bwe yajja ku nsi n'agamba nti kitange bye ndaba akola nange bye nkola. Era buli lwayogera nti kitange ye Katonda ali mu ggulu. Ate bwe yamala n'atugamba nti naffe bwe tukkiriza erinnya lye Katonda ono kitaawe, naffe agenda kufuuka kitaffe. Mukama yeebazibwe. So Katonda alina omwana we amannya ge Yesu Kristo. Ate ffe bwe tumala omukkiriza naffe tufuuka baana baani? Naffe tufuuka baana ba Katonda. Kakati nja kukulagayo olunyiriri wano. Nja kukulagayo olunyiriri. Katonda yennyini nga ganze bane nina omwana. Kankulage Matayo essula ya 3. Matayo essula ya 3 olunyiriri lwa 16. Kansome mu y'Oluganda. Matayo, Katonda yennyini ng'ayogera nti nina ki? Nina omwana. Matayo 3 olunyiriri kanve ku lwa 16. Bayibuli egamba nti awo Yesu bwe yamala okubatizibwa amangu ago n'ava mu mazzi, laba eggulu ne libikkulwa. Ani ayuzizza eggulu? Katonda ayuza ggulu. Saagala weerabire waliwo eddiini eri gye nakugambye egamba buli tugamba mu Katonda alina omwana, mu Katonda ayagala okuyuza eggulu. Kati tayagala bwagazi wuuna aliyuza. Katonda ayuzizza ki? Eggulu. Katulabe kyagenda okwogera. Katonda n'ayuza eggulu. Eggulu ne likola ki? Ne liyulika oba ne libikkulwa. Era laba omwoyo wa Katonda nakka ng'ejjiba n'ajja ku ye. Eggulu bwe lyayulika ekisookera ddala omwoyo mutukuvu yavaayo mu ggulu. Bwe yajja n'atuula kwani? Ku Mukama waffe Yesu Kristo. Tugende mu maaso wali 17. Laba eddoboozi ddene ne liyima mu ggulu nga ligamba nti oyo ye mwana wange gwe njagala gwe nsanyukira ennyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kakati wuliriza, bw'ogamba nti bwe tugamba nti Katonda alina omwana, Katonda aba ayagala kuyuza ggulu. Katonda tumulabye ng'ayuza eggulu, naye teyayuza ggulu kugamba nti sirina mwana, yayuza ggulu kugamba nina omwana, ate omwana oyo y'ono Yesu Kristo, era mmusanyukira nnyo. Basebo ne bannyabo, nga tuli ku nsi kuno Sitaani ayagala okuguza abantu. Amazima gali nti Sitaani mulimba. Abagamba nti Katonda talina mwana. Katonda yayogera nti nina omwana, bamalayika ne bagamba Katonda alina omwana, amannya ge ye Yesu. Bannabbi ne boogera nti Katonda alina omwana ye Yesu. Naffe ababuulizi b'enjiri tubagamba Katonda alina omwana, amannya ge ye Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Kakati wuliriza, Katonda wanaawa obujulizi n'agamba oyo ye mwana wange gwe nsanyukira. Kitegeeza Katonda buli lwayuza eggulu aba ayuza ggulu kuwa bujulizi ku mwana we gw'ayagala era gw'asanyukira. Era agamba nti omwana oyo bwe tumukkiriza naffe tujja kufuuka abaana ba Katonda. Bayibuli yogera mu Yokaana essula esooka olunyiriri lwa 12 nti Yesu Kristo yajja mu babe, ababe ne batamusembeza, nti naye bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Lwaki Yesu atuwa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda? Kubanga ekyo kyali. Toyinza kugaba ky'otalina. Toyinza kugaba ky'otalina. Olw'okuba ye mwana wa Katonda asobola okutufuula abaana ba Katonda. Bwe mba nina ssente nsobola okuwa ssente, kye sirina sikigaba. Omutume Peetero yayogera n'omusajja omulema eyali ku mulyango omulungi. Bayibuli egamba ne bamutunuulira, n'abatunuulira ng'alowooza banaamuwa ffeeza,
n'agamba nti feeza ne zaabu tetulina naye kye tulina kye tukugabira mu linnya erya Yesu golokoka otambule. Kitegeeza ky'otalina toyinza kigaba. Ye yalina maanyi ga Katonda agawonya abalema, kyavaaga nti golokoka okole ki otambule. Kati ne Yesu kyatalina takigaba. Singa si mwana wa Katonda teyandisobodde tufuula abaana ba Katonda. Naye luno olunyiruga nti bonna abaamukkiriza atuwadde obuyinza okufuuka abaana. Kakati ensonga eyo nkulu nnyo era njagadde Christmas eno gw'abadde alinamu okubuusabuusa ng'ogamba naye ddala Yesu mwana wa Katonda, ddala Katonda alina omwana. Ennyiriri okuva mu ndagaano enkadde paka mu ndagaano empya zonna zijulira nti Yesu Kristo ye mwana wa Katonda. Kakati saagala kugenda mu biri ebitawaanya abantu nga balowooza nti Katonda engeri gy'azaala n'abantu engeri gye bazaala byanjawulo. Katonda si mwana wa muntu. Kati oluusi abantu babiteekamu omubiri. Bayibuli ge eby'omwoyo bivuunulwa ba mwoyo. Kati gwe buli lwotandika okulowooza nti taata alina okuwasa maama basobole okuzaala omwana, Katonda si muntu nga gwe okulowooza eby'omubiri. Bayibuli ekulaga bw'oba oyagala kutegeera engeri gye yafuuka omwana, Katonda buli kyakola ayogera bwogezi kigambo. Kati ojja kuddayo mu Bebulaniya essuula esooka, Bayibuli ega nti edda nedda ng'ensi tezinnabaawo kitaffe n'omwana baakola endagaano n'aga nti olwaleero oli mwana wange nkuzadde. Katonda ayogera bwogezi ki? Ayogera bwogezi kigambo. So Yesu Kristo alina endagaano ne kitaffe. Endagaano eyo ya taata na mwana. Kati eyo sigenda kulwayo, naye akkiriza nti Yesu Kristo ye mwana wa Katonda afuna obulamu obutaggwaawo. Akiwakanya Bayibuli egamba nti taba na bulamu n'obusungu bwa Katonda bubeera ku bulamu bwe. Kakati wuliriza, nkulaze nti obujulizi buno bulina basatu, bamalayika, Katonda n'abantu. Obujulizi obw'abasatu Yesu yayogera nti bwe bukakata. Kakati wuliriza, Bayibuli ekulaga nti bamalayika bano ne batandika okuyimba. Njagala tunuulira ebigambo bamalayika bye bayimba. Katulabe ebigambo byabwe. Bayibuli egati bamalayika batandika okuyimba. Bamalayika bagamba, and there was a multitude of a heavenly host praising God, saying, glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. Kama yebazibwe nti bamalayika bano mu Lunyole 14 oluyimba lwabwe lunyumidde, mbu bamalayika ne bagamba mbu ekitiibwa kiddire Katonda mu ggulu n'emirembe eri abantu abasiimibwa. Mukama yebazibwe. Kakali wuliriza, ekisookera ddala oluyimba lw'abamalayika lugamba nti okuzaalibwa kwa Yesu kuleeta ekitiibwa eri Katonda. Ekyokubiri, okuzaalibwa kwa Yesu kuleeta emirembe eri abaana b'abantu. Kasooke njogera ku kitiibwa bwe mala nayogera ku mirembe nga sinnamaliriza njiri ya leero. Kati wuliriza, Bayibuli ega nti Katonda agenda kuweebwa ekitiibwa. Katonda aweebwa ki ekitiibwa? Kubanga Katonda azze okutumalira ekyatulema okukola. Kiki ekyatulema okukola? Tulemeddwa okwerokola. Tulemeddwa okusasulira omuwendo gw'ebibi byaffe. Nja kulaga ennyiriri lwe tuliba n'obudde. Mu Isaaya Bayibuli ega nti Katonda yanoonya omuntu yenna ayimirira mu kituli n'abula. Ne mu Ezekiel yonna Katonda yanoonyanga omuntu ayimirira mu kituli n'akola ki? N'abula. Ne bonoba okebedde mu kubikkulirwa, Bayibuli ega nti yanoonya abembula obubonero bw'omuzingo n'akola ki? N'abula. Kubanga okubembula obubonero buno obw'omuzingo teweetaaga maanyi mangi, weetaaga okuba nga oli mutukuvu ataliko kyakunenyezebwa. Era Bayibuli ega nti Yokaana bwe yalaba nga tewali abembula bubonero bwa muzingo, Bayibuli ega n'enkaaba amaziga mangi kubanga tewalabika muntu n'omu asobola okubembula obubonero. Kati wuliriza, bumalayika yali nange nanga ntokaaba kubanga omwana gw'endiga oyo waali okubembula obubonero. Mbone ndaba alinga omwana gw'endiga wakati mu ntebe. In the middle of the throne I saw one as unto a lamb. Mbunagolokoka mboyo nakwata omuzingo nakola ki? N'abembula. Kati Yesu bw'amala okutufiirira, Bayibuli ekulaga nti abakadde 24 n'abatukuvu bonna bagwa wansi nga bagamba osaanidde omwana gw'endiga, gwe yattibwa ffe tubeere abalamu, gwe yafa ffe tuwone, gwe yatusasulira omuwendo gw'ebibi. Kati Katonda aweebwa ekitiibwa kubanga atukoledde ekyatulema. Kati ekyo bannaddiini kye kibatawaanya ne bawakana, baagala Yesu abeeko kyakola naffe tubeeko kye tukola. Bagamba nti Yesu yakolako ekitundu naffe tukolako ekitundu. Bayibuli egamba for unto you is born a savior, kubanga leero azaaliddwa ku lwammwe omulokozi. Jesus is not a helper. Helper ye muntu akolako ekitundu naawe n'okolako ekitundu.
bwe nkusanga ositudde ebidomola 2 eby'amazzi nga ndi helper nkusitulirako kimu nawe n'ositulako kimu. But Jesus is not a helper. Jesus is a savior. Azze kukola byonna ebyakulema. Kitegeeza buli lwoga nti Yesu akoleddeko 8 nze nsigazaayo 2 naaga 2 togasobola. Mumpuliriza abaana ba Katonda, lwaki Katonda aweebwa ekitiibwa mu kuzaalibwa kwa Yesu? Kubanga ze ye yennyini yeemalire ffe ekitulemye okumala. Kankujukiza olunyiriri. Bayibuli eyogera mu Bakolinso ekyokubiri essula ey'okutaano olunyiriri olw'ekkumi kambabuli olw'ekkumin'omwenda. That God was in Christ reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses upon them, and has committed unto us the word of reconciliation. Now we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. For he has made him to be sin who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Nti Katonda yali munda mu Kristo nga tabaganya ensi wamu naye. Mbwera Katonda atufudde ba ambassadors okubeera nga tutabaganya ensi ne Katonda. Nti yaddira atamanyi kibi n'amufuula ekibi ku lwaffe ffe tusobole okufuuka obutuukirivu bwa Katonda. Wuliriza, byonna Yesu yabikola. Kyetuva tugaba ku musalaba Gologoosa, ebyange byonna byaggwa. Ani yabimala? Yesu Kristo yabitumalira. So Katonda aweebwa ekitiibwa olw'okubanga atiddwa ffe tusobole okuwona. Kati Bayibuli bw'emala nega nti ekitiibwa kidde eri Katonda wano ku nsi wabeerewo emirembe. Kanjogere ku ky'emirembe nga sinnamaliriza. Glory to God in heaven and peace to people on earth. Emirembe gijja gitya nti ffe tubadde balabe ba Katonda olw'okubanga Yesu tumukkiriza, ebibi byaffe biteekebwa ku musaalaba gwe. Katonda nga takyatubalira byonoono byaffe, ne tulyoka tufuuka bakwano ba Katonda. Abadde abalabe be tufuuka bakwano be, tufuuka baana be. Wuliriza, okuyita mu musaayi gwa Yesu tufuna emirembe. Gino emirembe gye boogerako si gye emirembe egy'okwebaka n'ozukka ssaawa 5 ez'omu ttuntu. Si kye bategeeza. Tebategeeza mirembe egy'okubeera nga tuli enkoko n'omuceere. Bategeeza emirembe wakati w'abantu ne Katonda. Peace to men on earth. Naye Bayibuli tegambye nti abantu bonna naye eri abasiimibwa. Waliwo ekika ky'abantu Bayibuli beegambye bajja okuba n'emirembe. Beba abasiimibwa, beba abalonde ba Mukama, beba bakkiriza erinnya lya Yesu. Abo bokka be basiimibwa. Kitegeeza buli atakkiriza linnya lya Yesu talina mirembe wakati we ne Katonda. Wuliriza, tosobola kuba na mirembe ng'ebibi byo tebirina kusonyiibwa. Engeri yokka gy'oyinza okuba n'emirembe ne Katonda kwe kubeera ng'ebibi byo bikoze eki? Bikuggiddwako. Ate ebi bikuggibwako bitya? Ng'okkiriza erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Nja kukulaga olunyiriri olw'Abaruumi essula ya 5 olunyiriri olusooka. Bayibuli egamba bw'eti: Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Nti bwe tumaze okuweebwa obutuukirivu olw'okukkiriza, tulina emirembe ne Katonda okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Tokiraba nti emirembe gino gijja kuyita mu Mukama waffe Yesu Kristo, nti tumaze okuweebwa obutuukirivu olw'okukkiriza Yesu Kristo. Bwe tumukkiriza, Katonda n'atuwa obutuukirivu. Katonda bw'amala tuwa obutuukirivu, Bayibuli egamba tubeera n'emirembe ne Katonda. Kati bamalayika bayimba nga bagamba peace on earth, emirembe gibeere ku nsi eri abo abantu abasiimibwa. Abasiimibwa mbakulaze nti be bakkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi waabwe. Bassebo ne bannyabo, bulijjo obudde bwe butusalako. Naye ng'ensonga enkulu bulijjo gye mbalaga nti Yesu Kristo ye kkubo yekka erisobola otuyamba. Ate tulina okumwesiga nga tetwerekeddeeyo, tulekerawo okwesiga ebikolwa byaffe eby'omubiri, kubanga ebyo tebisobola tutulokola. Singa twali tusobola okulokoka olw'ebikolwa byaffe eby'omubiri, olw'okufuba kwaffe okungi ennyo, olw'okugaba kwaffe okungi, Katonda teyandirese mwana we kufa. Yesu yandibadde afiira bwereere. Olunyiriri lulaga wali mu Bakolinso awo wennyini nti mu Bagalatiya nti bw'abanga ebikola eby'amateeka bisobola okuleeta obulokozi, Kristo aba yafiira bwereere. Kati tuleme kuddira kufa kwa Yesu kufuula kutagasa nga twagala okwerokola okuyita mu bikolwa byaffe eby'amateeka. Njagala kukulaga omusajja amanya ge bamuyita Charles Haddon Spurgeon. Njagala kumukwotinga nga sinnaba kumaliriza njiri ya leero. Spurgeon agamba bw'ati. Charles Haddon Spurgeon yali ayogera ku nsonga eyo ey'okubeera nga
mukama waffe Yesu Kristo bwe tubanga obulokozi tubufuna mu bikola by'amateeka nti aba yafiira bwereere. Nja kukolaga quotation. If a man can be saved by his own works and his willings and doings, then Christ's death was unnecessary piece of torture. And instead of being the most glorious manifestation of the divine love, it is a shameful waste, putting upon Christ a terrible burden of suffering which was totally unnecessary. Charles Haddon Spurgeon. Owulidde agenti bwe tubanga twali tusobola okwerokola okusinzira mu kwagala kwaffe n'okunyiikira kwaffe, Yesu Kristo Katonda aba yamubonyaabonyeza bwereere. Basebo ne banyabo, Yesu teyabonaabonera bwereere. Yesu yafa asobole tukolere ekyatulema. Bwe yandyagadde okusembeza Yesu Kristo okuba omulokozi we, nsaboddemu ebigambo bino wamu nange. Gamba Mukama wange Yesu, nkwebaza Christmas eno ng'ozaalibwa mu nsi, nsaba ozaalibwe mu bulamu bwange. Njatula nti gwe mwana wa Katonda eyajja mu nsi n'ofa olw'ebibi byange. Olwaliro nzikiriza okulokoka n'okutambula naawe n'okutuuka mu bulamu obutaggwaawo. Weebale Mukama olw'okundokola. Mu linnya erya Yesu mwensabidde tugambe nti amiina. Mukama abampera omukisa. Mbaagala nnyo. Nsigadde ndi Pastor Joseph Kaya kuva ku Grace and Truth Church. Mbazaamu amaanyi mugende ku YouTube teekamu Dr. Joseph Kaya ojja kulaba video zaffe zino zonna, ate mbazaamu amaanyi like our page. Mukama abampera omukisa. Till we meet again. Bye bye. Father, kintu kikyogamba nti kati nze okuva we nasalawo okubeera father kino kye nasuba okukola. Mu P5 ndowooza nga nsaba nnyo Katonda njagala kubeera dokita nange nkube ku mpiso. Naye ate era n'omuntu okusalawo oleke obutali butuukirivu ojje eri obutuukirivu olokoke, ekyo nakyo kisa. Bwe mba nga nkola mulimu gwa Katonda siteeka dimandi. Kati nze naffe nasobola omubikkulira olunyiriri okusinga oli buli gyamuvuma. Malaya n'angamba ebigambo bye. Tokaaba olw'amaziga gatandise okujja. Tokaaba mbeera gwe ndokoka kati n'enfa n'engenda mu. Kati era nze bwe nali nkomawo mu mubiri gwange nalabanga gwe basonsosemu obusonsi bwe kati banziza mu mubiri n'enzibula amaaso gange. Wawulira otya muli? Nali ntidde nnyo. Mukama n'angamba nti nno nze nsooka linnya ne ndyoka mpeereza omwana. Kaddemu ako? Nsooka linnya nga sinnaweereza mwana. Nsirise ddoboozi lirikiriya nnyo nnyo nnyo. Nambuuza ebibuuzo bisatu ebyavuunika obulamu bwange. Stephen, senga bakuwa Uganda okubeera eyo in exchange nti waayo mwoyo gwo leero okkiriza? Engamba nedda. Nangamba okuva leero tegeera amakulu g'omuntu w'ow'omunda.